ya my Rose composition. Mwana kwe ono kutula, onga se vikono. Ono kutula, ono kutula, uli onga se vikono. Amanya abampita Nexo. Nexo. Bigoma goma. Ni mukubi wa bidongo. Producer. Tubaletedde fresh jaja. Tubafumbidde ekirungo ekirungi. Kyemmanyi nti mugenda kuwoomerwa mwena gye muli eyo. Abakola babaaga. Fresh jaja yaani. Fresh jaja. Agenda kwennyonnyolako. Naye nga akatono ke mutegeddeko. Wamanyi. Tuina tuwandise nyimbe ziwerako n'abawandisi naye luno tugenda kuririzinga okutudde. Okutudde mwa basinzidde ku kyokulya. Mwagala kukitula, lwaki mwalinga olimba we? Tetwagala bba kutula. Okusinziira ku industry n'ekibadde kiraakinga mu tubale tulaakingamu omudigido. So tubaleetedde omudigido kusooka guba kutulemuko emigongo. Tetuina gwe tulumbye. Tetuina gwe tulumbye. This is a fair game. Fresh Jaja alina talent. Kati bw'ongamba nti nondeyo omuyimbi omuto ng'ate ne Fresh Jaja wali. Abayimbi abato we bali tubakolera. Square Miles, Spider Rock bonna we bali baana bato. N'ate ne Fresh Jaja ng'alina talent. N'omuleka azikibwe nayo sikiba kirungi. Ayimbira mu Jovi Promotions. Ayimba Afro Zouk, Afro Band, Afro Dance. Nze Fresh Jaja. Ze Nakawombe, Nola, Martha, Priska. Emyaka? Kaga mukaga. Nzize kuyimba. Bannange, waliwo omuntu ekkomo ly'emyaka nti ono tajja kuyimba. Tekiriiwo, nze maneja wange ye yali ronda. Ky'okuyimba nkirina bulijjo naye nga tewali annyamba. N'essanyu lingi nnyo. Mu maaso etaano ate kijja kuba kiyitirivu kuba n'obukadde nja kuba nkaddiye ekimala ate era nga nnyimba. Senga Fresh Jaja akuyita mukole kolabo oyinza okukkiriza.
Fresh daddy. Aha, sijja kukkiriza okujjako nga ayise ku manager wange. Mubaka kibuina eri abawagizi papa kasana okunya abawagizi baka kibuina eri abawagizi. Abawagizi bo mbasaba. Bajje bandabe nga nya nga nyo gwe 10. Club obligato. Ngenda kuyimba. Ngenda kuyimba. Kakati sijagala ukakasa abantu. Nga uzo kuyimba. Watu watata fresh kidi naku zinabikude mwenye ukakasa abantu. Joseph Bayi Bero wakenda paku wa muziki paka. Anze kwangu wa muziki njagu kuba paka lwendifa. Fresh Deja, mimi chikuwe mwomba. David Rutalo. Ni mubachara Rema. Sijja kweyongerako nina rumu kyali na rumu ninga sijja kweyongerako senga David utara kuito kwa kolabo so nyinza ate lwaki ngana ekisawo ekyokuyimba kimazire mwaka ekyokuyimba nakimala mingi kubanga nali mpo mudembo w'omazi nina okubeera n'oluyimba lumu lwenjagala mama wange wembeera kati yayimba ne ba Sebatta nayimbako ne Sebadduka naddala yayimbanga nnyo ne Sebadduka ne Bernard Nsubuga bannange nze nganze sirina gwe nja kukyokooza era sirina gwe nja kuyomba naye ate ekyokunkyokooza nze ekyo tekinkwatako nze njagala nkube music wange nzina amazina gange mbeerewo ng'omuntu nze obulamu bwange bonna mazina ndongo kakati awo n'abantyanga ate baba njagala mbeere nga ndi mulamu obadde onneegwanyiza batuukirire manager wange video y'oluyimba olyo tulabirwa amaanyi kakati video yo ejja kubaawo mu bbanga si ddene tono nnyo nako nga 3-5 bakiddaawo muzeyi bakiddaawo anti tuli bakadde na bakadde ate wali buzibu waka wali waka haa zibibia waka tobi ngamba wabla wali nze sendagire Joseph mzei bakidao owe nze elia sendagire Joseph mzei bakidao situde atatude ee situde na inga monsi atura abata inajaraga asituse okutambula yaba inajaraga Muzeba kidao kunsonga ya industry ya Uganda. Nchiwa 70% jina mu mukono. Tolimbye. Kugamba kati muwe nsonga zenda ba. Mabega ka otwa ina Princess Amira. Buyakulamu. Na agenda. Noleta abana abalala abato. Katatuna abato baina nsubira baina ne concert masao. Fresh jaja gwatunguza. Okuja mu Jovi Promotions. Kuyimba. Nsonga yo jikuwa so jisando takuwa natuwa simewe kwa interview ngo bakole deo house ne fresh jaja mwagendo vera ono fresh jaja ye tongo de molese haba singo bunji banda bila nyo ku Princess Amira na yemba deno mkono munene nyo mubayimbi haba ja ubisagala abamu kumenya kubanga abamu bebali kuntiko ya Uganda ekisingo kunsanyu sana okumpe sanyu nti mukama Katonda acha abajukiza nti nali wamanyi mukuvayo kwabwe era abalala bwentu kabagamba oyo tata oyo jajja oyo tata kakati fresh jajja ono namulaba mu ekitone nze ndiwo kuzula bitone bipya kubanga nange ekitone ekindimu bakizula buzuzi senga ensite yanzula honalebo Peter Simatimba sengati yanzula kumpa mirimu gyennavaamu abantu bantegeere osanga ensite yani ntegedde kati nange nwana nnyo okulaba nga saazuuka nzekka
nga waliyo n'abalala b'ennyambako n'ab'ensi bazuuke bamanye n'omukulu Honorable Ssematimba Peter bw'analabanga nina kyenkoze ekijjayo erinnya lye ajja kumanya nti ensigo gye yansigamu yali nnungi y'ensonga enkozesa obutaweera okulaba nga nsikayo ebitone eby'enjawulo era kati Jovi Promotions omuyimbi omupya gwe twakasayininga ye Fresh Jaja agenda bakubenguliko ongase ebikondo ononkutula ononkutula ongase ebikondo ononkutula anti obulira oze kuvuganya na nkambi ya Said eno elimu Fresh Daddy kubamba densobira tinga walo Fresh Daddy watu jene Fresh Senga wa Fresh Koja watu kosaze okuja na Fresh Daddy. Fresh Daddy bibichi Fresh Daddy chechi ye muyimbi ayimba mazike. Mazike chichi. Na lolu yimba. Saint. Zemanyinga saint. Hey. Kwa mbukula za mbukula taliwa. Kwa mwaze taliwa. Haa. Nze kati sima. Situ ala nyo kuno nyeleza. Bobo teka teka timu iyo. Overo teka teka iyo. Kati timu ejo kujenganga. Nga mjisamba. Nge manyanti yeri ye timu mpanguzi. Enu ye timu ya gude. Kati vimu vye mumbu za mpulida vipia. Nze manyachi intuecho. Jovi Promotions. Fresh Jaja, Pretty Namtebi, Square Miles, Deborah Candy, Spider Loxe, ne Jovi Dancers, be managing. Esa wino boina nenga, singa bayo mwana yaji atazo kujoininga. Olujirugule, owe sa wino chagadeo. Tu sinzira kuchicho ina, kubanga tono Fresh Jaja nzo kumuvumbula, nalingenze kuogerera mikolo, mu mikolo jange, jenkolera abantu. Je musanga, kati ngo mikolo ugo, gwali gwa mutabani webali bamuita Pius, Jumba. Kakati bwetu kukola gwali yao nge mpambira unwa wakaisa mkatogo unwa vude mpambire. Bwetu kukola esabu ya tuke ya wala kutuwale ichimuli. Ona wala na uli labakaya na bukaya nyi. Jaji atukule mbele ni ngamba jaji ona agenda kukola chi. Na ye jaji abo ya kule mbele abatuwale ichimuli. Na wa imbi abali bagulidwa kumukoro ogu. Kuru teba ina performance jiba kore liyao. Na laba jaji achiyakola ni chinsikiriza. Omukolo bwe gwagwa era ne mubuuza ne muga wa ekintu kino ekikolotya naga nkikola okubanga ne kumanga ndi mulamu ebbanga lyonna akali mukwe kumanga mulamu nze mwe nanoonya ne mugamba bwe nkwongerako onoobaako kye weeyongerako nti ye ne mugamba kati ekintu kino njagala okitandika kifuna mwaka sente akanaakuyamba mu bukadde mu myaka gyo gino gy'otuuseemu oleme kwejjusa talenti yeeyo okufanga togifunyeemu bambi nampuliriza. Na mpo mkisa, katibuwe mzize mwoleta mikole joku kwa njulaba, neba mwolaba, neba mteka ku WhatsApp oko, habada tambulido oko, nganze mwolie mabega, nganze managinga. Kati sila pechatu se, nengamba tutuja kukweku mira kumazina kuka. Kati ayinano kola yoru yimbo, luna afuru miomugole, mwabalu anakuba kusho, na afuganya na haba yimbi, habana haba yimba, baka kasenti nono ya ina talent, ina talent ya chajina. Kwe kukolo uru yimba luno. Omesiramu agamba, nti buli mwana azaalibwa ajja ne rizikiye. Ekyo ekigambo kyankwata nnyo newankubadde siri musiraamu. Nze mmanye nti buli muntu eyeeyunga ku mukono gwange abazze n'emikisa gye era yaba teyeetaaga kunoonyeza mikisa gye. N'olwekyo nze njerula bweruzi mukisa gwe buli omu n'anoonya omukisa gwe ne gumukulembera. Kyovula bwe omuntu omu asula yekka mukazi gwe asobola okusula enjala. Haji ow'abaana abangi oba n'abakyala abangi asobola okubaawo. Nga tasuze enjala nga nemere evundira awo naye ng'omuntu asula omukazi afe enjala kitete kyekinkozesa nti kandeete buli muntu omukisa gwe gweyerule balintegeera maaso kubanga nange nayambibwako ate n'abayamba nsaba mu Uganda beeyongere okuba n'emitima egiyamba buli lw'oyamba n'ebirungi bijja gy'oli ye kinkozesa bwekiti obutaleka bitono ebbali nze nalabye ku basupasita ono y'omu ku bo kubanga obwedda buli kigambo kyonna ekimuweebwa akitwalanga bwe kyazze talent bweba mweri nga taka omuntu nga taka kankake kyakola oba okiwulira kyovola bakola ebiriyo kakati gwetaseteeso yitya okulwana entalo kubanga tulaba tuyinza kukyewala tulaba tikuti kalifa aga nagga abadde n'entalo nyingi nnyo n'abamu kubali bamulwanyisa nga tebagala Fresh Daddy abeerewo nga bagamba nti aze kutakalo y'abavubuka abatawo abavudde okuyimba music entalo ezabadde nazo ate ng'era abadde balwanyisa oli bakyaliwo twali n'omu yaavuddewo kati entalo ezo ogenda kuzirwana otya okulaba ng'oziyita mbulungi kakati okuva edda nedda mu nsi yonna waaliwo entalo era entalo bwe zibaawo ne mu bayibuli zoogerwako ne bagamba nti oli muwanguzi n'okukirawo
kitegeeza ne ku mulembe gwa Yesu abalwana n'okwekuba enkokola byaliwo kubanga tewali buwanguzi watali kulwana ebyo ensi gye tulimu tubimanyi ajagala okulwana tujja muwa ekyanya alwane ffe tumusegulira ayitewo manyi osobola okujja n'amaanyi mangi okuba omuntu ekikonde kati amaanyi g'oleesa oliwe yeewoma oyitawo buyisi mpaka ku ttaka kati ffe tujja kwewoma kuba tetuzze kulwana tuzze kujjayo bitone by'abantu abantu bye babadde batuulako eyo ne batabiwa mikisa kuyitawo ng'anange bwe bampa omukisa gwe njagala n'abalala bafuna omukisa kyekyokka ekindeeta bwe kityo erinnya fresh ensibuko yaalyo waliyo fresh kidi yali yajja nalyo lwaki mukuleta fresh lwaki mukuleta jajja omutumye fresh jajja n'otamutuma linnya ddala nesimutuma linnya ddala fresh kitegeeza ki ekintu ekipya nange ndeese kipya fresh jajja ndeese jajja omupya ensi mulabe lwaki omutumye new jajja fresh jajja muulire kawoowo akali fresh mu ddoboozi ate nga kakuzi Wakati concert esose ya Jovi Promotions kwanto kitadde kwa obligato nenga tukulaba nti abayimbi abo balina abayimbi abalala bannaabwe abatali omu nenga bali mu bibiina birala nenga bali ku range yiwe yemu tukulaba nti bisee singa basazo bakulya concert basikulya mbifo ebitali binene bwe bityo kwanto nti ebifo obolo n'abayimbi abanene abaluddewo kati nga bamaulini natumbe bwe bakolera tulaba nti obooli awo kifo kinene kubo kati nze mukisooka kwa byonna ekintu kye bayita okwenyooma nakikyawa mutima gwange kyekinyongeddeyo ebbanga lyonna ne byenkola mu bayimbi bendeeta sireetayo muyimbi agenda kuyimbira bantu mukaaga oba asatu oba ana abayimbi bange bonna bagenda kuyimbira mitwalo na mitwalo gy'abantu kati obuligato nze byebifo byange byentongolezaamu n'ebyange nange wenakola firimu owebbama masanganzira n'amadda g'ebbama nazitongoleza ku obuligato bwe naleeta Ssaalongo Dan Mugula okumukolera ekyenjawulo ku luyimba abagagga be babintumye era nakolera ku obuligato Princess Amira namutandikira ku obuligato Helena Nanjego namutandikira ku obuligato n'abalala ebyange nkakasa nti mwoyo w'okusitula abalala ali ku obuligato ate munnange byenkolerawo bijjula oba abalala tebafunawo bantu nze simanyi naye abanga abantu Katonda abaleeta era ne bajja balaba bye mba ntegese kuba ndi mukwano gw'abangi y'ensonga n'omukolo gw'okwanjula meeting twatuulanga ku obuligato ne ku obuligato era we twatuula omukisa ogwange ku obuligato ngulabawo era nsaba bonna abatulaba mmwe abali eyo nze siina kyendi mmwe bakama baffe njagala abantu bano bendeese nange bendeera si baana bange abange abali baleera sibamanyi naye endeera oluusi abaana bammwe ne mbaleeta ensi ebalabe mujje mbawagire tumanya naawe oyinza okuba oli eyo ng'olina omwana we alina talenti oba asengawo oba kojjawo ng'omwagala afuuke nga bano kyeŋŋenda obafuula mu nsi kuba n'ennyonyi bagenda zifuula obugaali bazirinnye nga bwe baziddako kubanga nkikozeeko era n'abo abakikola balinga ffe balina amatu abiri balina amaaso abiri tusobola tujja kukuba endongo n'ensekkirizi omukulu abayimbi olina bangi naye ndaba osoosowazza nnyo ono gwewakaleeta omupya abakadde boogenda pakola otya lwakubanga ate gwe munsanze naye naye abakadde bonna bonna mbaagala kyenkanyi buli omu muwa omukisa gwe n'atambula kati ono talinayo vidiyo ku tivi ate abalala bonna bayina kati kitegeeza nti bonna mbaagala ki kyenkanyi kale banaye nange neyanza nnyo Delta TV mwebale kujja okutubeererawo kubanga namwe mutalaga nsi bize ensi tesobola kutegeera mujje ku obuligato ng'ennaku z'omwezi nnya omwezi ogw'ekkumi konsati ya Nasibula mu talenti Spider Rockse ne Pretty Namutebi bonna lwe bagenda okutongoza ate kigenda kubeera kiyitirivu naffe abazeeyi b'ebbama tubadde tuludde okulabika ku stage muzeeyi bakiddaawo muteweta omuyaye ganja mperekeddwako abantu bangi John Black Nina Rose Princess Amira oteekeko ba Titi Tabel Aluna Mbiru Mary Butter n'abalala bangi Square Miles Debula Kandi bonna bagenda kubeerayo n'olwekyo mujje endongo tugitandika essaawa kumi n'ezo lugenda kuba lwakutaano nga nnya obuligato bwe tuvaawo tugenda ku Martinis wali enalukolongo ng'ennaku z'omwezi ttaano
atenga mukaga tugende kanaba wikeddako tugenda genda kukeke erukwanga wakiso ate era tuveyo tulioke tugende tubakube busika pakalasti nebitundu ebirala tujja kuba tutambula bwetu bayingira sentemera omutwalo nsazeewo gubere gumu VIP mitwalo gibere ebiri abagala tables bana ababede baffe mitwalo 50 jangu osanyuke olabe kubipya abantu mulabye kubintu ebingi naye mujje mulabe ne kubino mukaka sentiency tenagwaye kyaleta ebirozi yagenda okusookera ddala kubayimbi ba Jovi Promotions ku stage asooka bakubenguliko buli muntu ajja kukkiriza.